Omwezi oguwedde ekitongole ekivunaanyizibwa ku kulwanyisa endwadde wano ku lukalu lwa Africa kye African Center for Disease Control omu n'ekitongole ky'ensi yonna byalangirira nti ekirwadde kya monkeypox kya bulabe ddala era nga singa kigayaalirirwa kisobola okuviirako abantu bangi okufa. Okulangirira kuno we kwajjira ng'ekirwadde kino kitandise okusaasaanira mu mawanga agaliraanye Congo obulwadde buno gye bwasibuka omuwali Uganda, Kenya, Rwanda, Central African Republic ne Congo Brazzaville. Wano mu gwanga abantu 10 be baakazuulwamu ekirwadde kino. Kasese District, 3 cases. Mayuge District, 3 cases. Kampala, 2 cases. Wakiso District, 1 case. Amuru District, 1 case. Kyokka Minister Acheng akinoganyiza nti bannaku bano bafunye obujjanjabi era ne bawona. While 6 are currently receiving care at the National Isolation Facility in Entebbe. Ministry eno ereeyongedde amaanyi mu kaweefube w'okutangira ekirwadde kino okwongera okusaasaana. Ekikulu kya byonna ku information gye tuwa abantu bamanye obubonero bw'obulwadde buno nti babumanya basobola okubwewala. Ate sinakubwewala bwokka naye basobola okuba nti bwe baba abantu bwe balabye abalina obulwadde buno basobola okubagamba oba okubayambako bagende mu ddwaliro. Kaweefube ono yeeyongeddemu amaanyi Uganda bw'efunye ddoozi z'eddagala ezigema ekirwadde kino 12 okuva mu kitongole ky'ebyobulamu eky'ensi yonna. Bagenda tuwa eddagala ery'okugema lya bika 2, eddagala lino ligenda kujja mu doozi 12 ebika 4 gali 2 MVA ne LC16 erive Japan. Wabula ng'enteekateeka eno bw'egenda mu maaso, bannayuganda bakubiriziddwa okwerinda obulwadde buno. Nti butambula okuva ku muntu ne bugenda ku muntu omulala nga buyita mu kwekulukuunya oba okubeera kumpi n'abantu, okunywegera, okwegatta mu bikolwa eby'omukwano byonna bitambuza obulwadde buno. Okukozesa engoye ezikozesebwa abalwadde nga obuliri, ebyokwebikka n'engoye, empiso n'ebikozesebwa okujjanjabwa. Ministry eresigadde ekkaatiriza nti si yakugira ntambula y'abantu munda ne wabweru w'eggwanga wadde okuggalawo amasomero kyokka amaanyi yakugasa mu kulwanyisa obulwadde buno. Joyce Nakato, NTV ku ssaawa emu.